System yaabwe nvundu nnyo, nvundu nnyo, nvundu nnyo, rotten, naye bonna bawunya. Yes. Ali abali mu gavumenti tewali adda bbali. Ate atya? Bonna be bamu. Ah, ate atya? Bonna be bonna bamu. Be bamu. Kokole bugeyana ne vice aziina, ne president aziina, ne prime minister aziina, ne speaker aziina, ne deputy speaker aziina, ne chief justice Lwaki aziina. bakubako omu? Lwaki bakubako omu? Bali bakuba amayinja, mmwe mulinyangako ewaffe mukuziika, mulinyanga bakuba emigagondo ewange, ettipa y'amayinja weeri ewaffe, bakubakuba kubaddusa n'emitwe eti gino. Waliwo gundi advisor w'ente, how to protect traditional cows, wa miliyoni aga owulire mu 1.7 ngani agendayo. Ate okumanya basiru, parliament erina obuyinza obusonyiwa abantu. Kagira bamusonyiwa nga abeddwa billions n'afuluma. Abacogamu babasonyiwa. If the parliament can forgive others, can't it forgive itself?